Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasa mugende maaso nagyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video kati olunaku olwaleero nze nammwe abaami mulimu abaami nga temwagala kuwa bakyala bammwe buyambi oba nga temwagala kubawa ku ssente ezisobola obbamalira ebizibu byabwe bye beetaaga okumaliriza ng'abakazi. Kyolina okumanya gwe omwami oba omusajja mukyala wo oyo yeetaaga abeere ng'afuna ku ssente mu ngeri yonna, ssente ezo abeera azeetaaga. Naye ebiseera ebisinga omusajja obeera n'omukazi n'okwata omwezi ogusooka gwakubiri gwakusatu paka gwakutaano paka mwaka ng'omukyala oyo tomukwatiranga wadde emitwalo 2 gamuwa nti gaagano genda ogula engoye oba genda ogula ebyo bye weetaaga. Ekyo nno kikyamu mmwe abaami kye mukola. Omukyala oyo kimanye nti alina bingi byeyeetaaga okugula nga ye omukyala, bingi nnyo okugeza yeetaaga ebizigo ng'omukyala asobola okulabikako obulungi, kuba kimanyi bulungi mmwe abaami muyaayaanira nnyo abakyala abalabika obulungi. Omukyala omusanga mu kkubo n'omukwana ng'alabika bulungi n'atandika okubeera ewuwo n'omufuula omukyala atalabika bulungi olw'ensonga gwabeera akoze eki? Gwabeera atamufaako kumuwa ebyo by'abeera yeetaaga. Abaami mulina okuba okulaba nga mufa ku bakyala bammwe. Gwe kimanye nti buli wayitawo emyezi 5 omukyala oyo aba yeetaaga okuweebwa ku ssente mu ngeri yonna, kisinziira busobozi bwo. Osobola okukwata emitwalo nga 5 n'ogawa omukyala oyo n'omugamba nti nkusaba ogenda ogula engoye ogule n'ebyo bye weetaaga. Oba okwata emitwalo 3 mu myezi 5 ogamuwe omugambe nkusaba ogende ogule ebyo bye weetaaga. Oba omuwa akakadde oba omuwa obukadde nga 2, kisinziira nsawo yo nga bw'eri. Kyenjagala okubuulira gwe omwami, buli w'osuulirira obuvunaanyizibwa bwo obw'okulabirira mukyala wo oyo, kimanye nti omukyala oyo abajja kunoonya abo abajja omuyamba okumuwa ku buyambi, abajja omuyamba okumuwa ku ssente abeere nga yeegulira ebyo bye yeetaaga ng'omukyala. Omukyala bintu bingi nnyo by'abeera yeetaaga okutandikira ddala ku bizigo, nviiri, engoye, peti, mpale ya munda n'empale ey'okungulu oba sikaati. Kimanye nti aba akyetaaga, aba yeetaaga okukola ki? Okubigula naye abeere ng'alabikako bulungi, asobole okulabikako nga we wamukwanira. Ebiseera ebisinga abasajja temufa ku bakazi bammwe, abakazi banne mubafeeko, abakazi mubawe ku ssente basobole okwegulira ebyo ebigenda obbanyiriza naye abeereko ng'omuntu. Ekyo nkibabuulira abaami, musuuliridde nnyo obuvunaanyizibwa bwammwe ku bakyala bammwe wamu n'abaana bammwe. Abaami muyige okulabirira bakyala bammwe mubawe ku ssente, ekyo ekisinga obukulu mubawe ku ssente. Sooka otereeze ono omukyala wo n'oluvannyuma olyoka otunuulira ebintu ebirala, kijja kuba kirungi nnyo. Omukyala oyo akukuumira abaana ewaka n'akkuumira ebintu bye ewaka, kirungi nnyo obeere ng'omulabirira. Omukyala okituuka ekiseera n'anoonya n'emitwalo 10 egimutwala mu kyalo ewaabwe ne zimubula, n'akusaba n'ogaana ozzimuwa ate ng'ozirina. Omukyala watuuka n'agamba njagala kugendako mu kyalo, kyandibadde kirungi nnyo ne mubeera nga mukwataganira wamu n'omugamba nti ogenda wa maama nti ye kati maama tumugulireyo kino, tumugulireyo gomesi, tumugulireyo kiri, tumugulireyo n'ebyokulya, genda ne ssente zino zikuyambeko mu nsonga yonna. Oyo yabeera omwami omutuufu n'amanya nti omukyala agenda mu kyalo kulaba abantu be beetaagisa ki, omaze ebbanga ki nga togendayo, myaka 2 myaka 5, biki bye tulina okutwala tubasanyuse. Obeera osaanidde okugula ebintu ebyo ebijja okukugyamu nga ggwe omusajja, obiwe mukyala wo abitwale gye bamuzaala. Oteekeddwa okugula ebintu ebyo ebitagenda kuleetera kubeera nga bakunyooma eyo gy'alaga. Mulekeraawo okubeera nga ssente muzigabira abakyala ab'ebbali ate bakyala bammwe ne mugaana obbalabirira. Abakyala bajja kukuta abo be mulaba, babeere n'abantu ebbali ababawa obusente obwo obubayamba mu bintu eby'enjawulo. Abakyala abo be mulaba be bantu abakyasinze okugumira embeera singa aba yasazeewo. Era omukyala wasanga omwami omutetenkanya, ebiseera ebisinga omukyala asobola okugaggawaza bulungi nnyo, kuba yasobola okumanya nti omwami wange ali mu mbeera bw'eti, katulye omunnyo, katulye mukene, katulye doodo, olw'ensonga tuli bwe tuti. Omwami wange wanaatereera tujja kuba bwe tuti. Naye ebiseera ebisinga abakyala abo bemuva nabo mu bwavu
mubasuula ate ne mugenda n'abakyala abatamanyi nnaku gye mubaddemu. Ekyo nno kiba kya bulabe. Omukyala gw'ovudde naye mu bwavu ng'omusajja w'ogaggawala n'omukyala oyo mugaggawaze kuba yabeera amanyi ennaku yo, yabeera akubeereddewo mu bwavu. Abo abakyala be mugenda mulonda obulonzi abo ne mubawa ssente zammwe ne mugenda oziwa abakyala be mubeera nabo ewaka, oyavuwala oyo omukyala aba ajja kudduka. Bw'olwala omukyala oyo gw'olonze gw'owadde ssente aba ajja kudduka, naye ono omukyala akumanyidde ennaku yo okuva mu bwavu abeera ajja kubeerawo bulungi nnyo. Kali n'olwekyo abaami mugezeeko okubeera nga mulabirira bakyala bammwe, mubeere nga mufaayo. Abakyala mubawe ku ssente. Abakyala beetaaga ssente, beetaaga ssente. Omukyala gw'olina ewaka mukyala wo gwe wawasa embaga, oba wamuwasa mbaga oba tonnamuwasa mbaga nga naye muwangadde okuweza emyaka 2, 3, 5, 10, omukyala oyo yeetaaga omuwe ku ssente. Bwe luvannyuma lwa myezi 3, bwe luvannyuma lwa myezi 5, bwe luvannyuma lwa mwaka, omukyala oyo muwe ku ssente ezigenda omuyamba okwekyusakyusa mu mbeera eya bulijjo. Oba si kyekyo, omukyala oyo mukolere ka bizinensi. Kolera omukyala ka bizinensi, omanye ti omukyala amutadde mu bizinensi ya miliyoni 10, omukyala akole kiyeefeeko, kijja kuba kirungi nnyo. Singa okolera omukyala bizinensi n'omanya nti omukyala mutadde mu miliyoni 10, miliyoni 15, yeekolere. Omukoledde edduuka, supamaketi, botiiki, ngoye, saaluuni, bintu tuwe bityo n'omanya nti ebintu tubitaddemu mwebiri. Omukyala oyo abeera ajja kwefaako bulungi era talina kyajja kukusaba singa onaba omukoledde bizinensi nga bizinensi eyo ng'ezitowa ng'erabikako. Naye abamu mukola bu bizinensi, tugeze n'omukolera akaduuka omutedde mu miliyoni 2 ate n'otafaayo kubalabirira, kati n'abeera nga bizinensi eyo yerabirira ewaka, tokyafaayo kulekawo kameeza kulw'okuba wamukolera bizinensi. Ekyo nno kiba kya bulabe. Tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo. Wadde omukoledde bizinensi eyo naye olina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwo. Buli ku makya lekawo akamenza, gulira abaana engoye, gulira omukyala engoye. Bizinensi eyo egamba egezeeko okulaba ng'emuyamba mu buntuntu obwo butonotono. Naawe omusajja tolina kusuula buvunaanyizibwa bwo kuba mubikola nnyo. Bw'okolera omukyala bizinensi, awo omukyala yabanga afuuse omusajja, yagula emmere ewaka, yagula enva ewaka, wakugamba omugamba tokola, n'otandika omulangira ebintu ebitali birungi. Kati n'olwekyo abaami mbasaba mweddeko. Bintu bingi bye mukola abakyala abo ebitali birungi, ebimu mubikola mugenderedde, ebirala mubikola ku lw'okuba mufunye ku busente. Kati ono omukyala gw'ovudde naye mu bwavu n'omulaga nti osobola okufuna ku bakyala abalabika obulungi, ye n'omusuulawo ng'ate gwe eyamuleetera okufaanana bw'atyo. Kati n'olwekyo mubeere basajja b'amazima, mubeere basajja beesimbu, mubeere basajja abafa ku bantu, obeere ng'olumirirwa omuntu. Omanye nti omukyala ono ovudde naye wansi, ntuuse waggulu ngaggawadde, sigenda musula naye kamusitule naye abeere waggulu. Kijja kuba kirungi nnyo singa munaamufuddeyo okukola ebintu ng'ebyo. Abakyala bammwe bagenda kuba balabika bulungi nnyo, bagenda baweesa ekitiibwa. Omukyala obeere ng'osobola omutwala ku mukolo, naye abaami abasinga w'ofuna omukolo, mukyala mukulu omuleka n'onoonyayo kw'ogenda nako ku mukolo. Ekyo nno ekibeera eky'obulabe. Omukyala oyo omulabe ng'omuntu ogw'ovudde naye mu buzibu obw'amaanyi, gw'olina okusitula naye abeere bulungi, alabikeko bulungi. Byebyo bye nsobodde obbabuulirako abasajja, naye mufube okulaba nga mulabirira bakyala bammwe, mubawe ku ssente. Abakyala abo beetaaga ssente, kye kisinga obukulu. Abakyala beetaaga ssente, kye kisinga obukulu. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.